Akati omumbejja ono ndowooza yeddira mpologoma era nga muzzukulu wa Ssebuganda era nga asibuka lwa dda. Akati abuzza ekibuuzo nti kibi ki ekiri mu kwabizaawo olumbe? Kibi ki ekiri mu kwabizaawo olumbe? Era ayagala kukimanya. Ekirala n'aga nti yawulidde mu maloboozi agaasomesebwa nti si kirungi kugenda kubikka kabaka nga mu nnyumba mulimu olumbe olutali lwabye. N'abuuza nti buli nnyimbe oba bassenkulu bokka. Akati nja kuddamu bwe nti ekitundutundu ky'olumbe olutali lwabye ndowooza wabaddemu ensobi entonotono mu ddoboozi eryo oba gwe twawabyemu ewatonotono. Okugenda okubikka kabaka tekyandinonoozezza oba tewaliwo olumbe lwabye okugenda okubikka kabaka. Kabaka ye bw'aba akubanja okumubikka oba balongo oba ki, ebyo osobola okugenda nabyo mu maaso. Bwe tuba twakyogedde mu ddoboozi eryayita ndowooza twawabyemu nga bw'omanyi nti ebigambo biba bingi. Okubikka kabaka nga ewaka waliyo olumbe olutali lwabye tetugaanye kikulu, naye ate tekyandikugaanye kugenda kubikka nga kabaka akuyita, era tekyandibagaanye kugenda mu maaso na mikolo egyo egy'okubikka. Wabula bwe mumala okubikka kabaka ne mutandika okutambuza ensonga za lubaale, awo batandika okubalaga olumbe olwo era lusobola okutaataaganya ensonga zammwe, kubanga mubeera mu kituntundu kyakujja mizimu, kyakuggyawo obusibe, obutateredde, obuteetaaya mu nsonga z'abantu bammwe abaaseerera oba ekituntundu eky'emizimu. Nti bwe muba munaatereeza ensonga za lubaale, ennyimbe zonna zandibadde njabye. Era bwe muba temulina busobozi bukola mikolo egyo nga miwanvu, waakiri muteekawo embeera entonotono ne mukola ekitundu ky'olumbe. Bw'aba mugenzi wammwe nga mugenzi ne mukola emikolo oba mufumbyewo mmere oba mukoze eki, ne muteekako omusika, naddala ng'ensonga zigenda mu maaso nga waliwo olumbe olutali lwabye. Naye entandikwa eno nti tugenda kubikka kabaka, tugenda mu lusozi gyendi, ebyo mwandigenze nabyo mu maaso. Bwe tuba twakyogedde tetwamaze ndowooza oba tetwamaze kwetegereza, si kumala kwetegereza ng'omuntu bw'anaawaba. Okugenda okubikka kabaka oba okuyita mu lusozi ki, ebyo ng'okyali mu ntabaalo wandigenze mu ntabaalo nga bakuyise. Naye entabaalo ezo kubikka, kutwala ffumu gindi, kutwala kkanzu gindi, bwe ziba ziwedde waliwo ekitundu kye tuyita okuteekateeka, okulambulula ensonga oba okutereeza ensonga, oba kwaza lubaale oba kuyita lubaale oba kuyita balongo, oba okutambuza ensonga ezo ez'abajjajjammwe ng'ekiruubirirwa kiri nti tuli mu kutereeza lubaale. Awo si kirungi kuteekateeka nsonga oba kulambulula oba kuyita balongo, kukola mikolo gya balongo, kugenda mu maaso na nsonga nga muyinamu olumbe olutali lwabye. Si kirungi. Naye ate oli omulala ajja kugamba nti nsobola okuba ntambuza ensonga naye nga mu famire mulimu olumbe olutali lwabye, naye ng'ate bekikwatako nga tebasobola kumpuliriza, nga siina bwogerero. Mulimu abatambuza ensonga nga newo bwe babakyawa, mulimu abatambuza ensonga nga talina buyinza bwabya lumbe, mulimu abatambuza ensonga nga talina ddoboozi waabwe. Eriyo abantu abakulu oluusi basomi
talina wajja bagamba nti banne twabye olumbe lwa gundi kuba ntambuza bino. Okitegedde? Kakati bwe kiba bwe kityo nga mulimu omuntu atalina bwogerero waabwe, atalina ddoboozi, mulimu abakyayibwa, mulimu abatalinyira ddala waabwe nga bamukyawa lwa lubaale. Waliwo mmoto mu lubaale egamba nti omusajja omwali enkoko ye. Okitegedde? Ssebo oba nnyabo osobola okugenda mu maaso n'ensonga. Ewammwe tebakwagala. Okulima ebijja balowooza ozze kuteekako ddogo. Tolina ddoboozi. Ewammwe basomi. Bakwesamba nti olina ebintu bye weeyingizaamu. Weeyonoona. Wayonooneka. Tokyategeera. Bakwogerera. Singa wakwogerera, baganda bakwogerera, taata wakwogerera, wayingira mu bintu ebitategeerekeka, ojja tusomboolera amalogo, ojja kuleeta ebintu bye tutajja kusobola okutwaliza wamu nga tolina kintu ky'oyinza kwogera kikulu bwe kityo ne bakiwulira. Ewammwe mulina ennyimba ebbiri, senga wammwe kitammwe tebaayabizibwa lumbe. Lubaale alina mmoto egamba nti omusajja omwali enkoko ye teguba musango gwo, guba musango gw'abali. Tambuza ensonga, genda mu maaso n'ensonga. Lubaale yamanyi bw'ajja okikola. Era kifaanagana kino nti Lubaale takolebwa muntu omu. Abantu bo nga babadde bakkiriza ensonga, tosobola kutereeza nsonga wekka ng'abantu bo tubagambye. Abantu bo babeera nga beetegefu okukola buli kimu. Gwe n'ogamba nti ogenda kufumba bijjulo bya Lubaale, obakisizza tobabuulidde, oluusi omutima gwo mubi, toyagala babuulirako. Okitegedde? Omwana omusirisi. Kakati Lubaale agamba genda obagambe, genda obabuulire, era tewali ky'oyinza kukola nga tobagambye. Kyokka waliwo okutambuza ensonga nga buli omu atunula eri, buli gw'ogamba yeebuzaabuza, ky'okola kye boonoona, biki tebategeerekeka, tebeekumyekumye wamu, abamu babigaana, abamu basomi, biki. Lubaale waleetera mmoto egamba nti omusajja omu ali enkoko ye. Lwoya lwa mu nnyindo gwe genda okole, bali kusanga. Kansubire ndi akantu ako mukategedde bulungi naye. Kati ne kino ekyolumbe bwe kiri. Bwe muba nga abantu bamwe mutegeeragana bulungi, mutambulira wamu ensonga, muwuliziganya, kati bajjajja bagambye bwe bati biki. Awo Lubaale tasobola kutereera nga waliwo olumbe olutali lwabye. Tasobola. Lubaale atereera waliwo kiremya akulemesezza. Okitegedde? Newe zibeerawo nnyimbe nga sinjabye, abantu bo temukwatagana, temuwuliziganya, buli gw'ogamba tunula eri basomi, biki, weeyonoona, wayonooneka, biki. Awo omuntu atambuza ensonga, kubanga omusango oba toyina musango, kubanga be wandigambye bonna bakwesamba. Bwe bakulabako bagamba oyo yayonooneka, ayinza n'otubba, ayinza n'otuloga. Awo Lubaale agenda mu maaso. Ne bwe muba muwuliziganya muganda wange, ensonga muzitambuliza wamu, awo olumbe mumala duteeseza. Lubaale tatereera nga waliwo olumbe olutali lwabye. Era ne wano Nabijjulo kusamira kwaza Lubaale, kutereeza mpewo, kukola ki, ng'abeewammwe tebabigaanangako. Gwe n'ogaana obbabuulira n'oyagala ozitambuze bw'omu, tezitereera. Ne bw'olikubira paapa essimu. Kyokka singa babeera bakwesamba, biki, genda kusindiikiriza, biki, basomi, beerokosa, totubuulira bintu ebyo. Awo obw'omu otambuza ensonga. Akatuntundu ako ndowooza okuba nti oteeka okuba okategedde bulungi. Okitegedde? Naye nga mu famire bwe mubamu olumbe olutali lwabye, wano wonna nga bakubanja entandikwa wano, bakuyise mu lusozi lw'amayanja ogenda omubikke, bakuyise obattanda genda obike kabaka, biki, nga mu nnyumba mulimu olumbe olutali lwabye. Ebyo bitambuze, entandikwa ogitambuza. Naye wano mu kulambulula wano, ekutereeza oba kwaza Lubaale, kuyita mpewo. Okitegedde? Okutwaliza wamu ng'oli mu kutambuza awo, otandise ensonga ssemasonga, kabaka amubika, biki. Awo otandise ensonga ssemasonga, awo olumbe luli lutandika okweyolekera mu bubaka. Otandika okulootanga nga
musaanisa omumbo gw'emmere mulinga abaabye olumbe otandika okulootanga ebintu ebifaanaganako bwebityo bitandika okujjira ku mutwe nga bajjajjawo bakugamba ti ensonga tezigenda kutereera kujjako olumbe olwo nga luggiddwa bu nnyumba kubanga oli oyo omufu aba talina kusigalira mabega muba muyina okwabya olumbe ne mumuzza bujja ne mumuteerako omusika okitegedde akabonero k'amaziga ne kavaawo ne waddawo ate akabonero ak'essanyu ye musiko ono gwe mbeera mulazaawo ensonga ne zitambula bulungi era ne mu mbaga z'abaana abalungu nga muyita abaana genda okubakolera embaga era ennyimba ezo zandibadde zimala kwabizibwa okuggyako nga baabeesamba bakwesamba oli bw'omu muli babiri temuwuliziganya baabasendiikiriza awo giri giba misango gyabwe nga gibasinga lubaala abawo obuyinza ne mugenda n'ensonga mu maaso. Kakati ono yagambye ekibi kye kiri mu kwabizaawo olumbe. Ekibi ekiri mu kwabizaawo olumbe kikyamu nno lwakuba abantu bakikola naye kikyamu. Omuntu nga yakafa mubeera mu maziga okitegedde muba mu maziga bwe mwabizaawo olumbe kakati ako kankaddemu odi yeddako ko nkaleete nga keetengeredde kuba kakulu nnyo mu odi yeddako nkaleete nga keetengeredde kuba kakulu nnyo ne bino byenkunyonnyodde nabyo bibeere nabyo nga byetengeredde weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.